Yes, mikwano mjebaliko amanya ne dobozi mpitibwa amato Daniel abamanyi abasinga mu manyi nga Prince Danny. Mwe bale kubanga mu following amwe bale kubanga mutambula amu nange. No konsonge ojemba gambye ke ya charity oba jendi mukugiza kukulanga. Njagala tukirira abantu abayita mu mbeera bweti okubaako kye tubayamba ku okusobola okubagondeza ku bulamu. Tuyinza obutabawa ssente, tuyinza obutabawa bintu bingi nnyo. Ne ku katono ke tulina ne tugezaako bbawa. Bandaga nti embeera gye balimu si nnungi era nga nawe bw'olaba basulirira omwogo oyo gwe mulaba gwe baanise bamusekula mu kinu ne bakolamu akawunga tebaba nanva. Ebintu ebisinga nga bw'olaba buli makubo bagezaako naye era ebirime byabwe nabyo tebiba na katale entambula eba nzibu. Kwegamba challenges nyingi so mu bufunze ngezaako nnyo okwagala okuyimirira wamu n'abantu bwe bati tuyinza obutabawa bintu bingi n'ekitono kye tulina ng'engoye oyinza okuba alina kasukaali ngaako oyinza okuba ng'olina ekyokulya. Ya bambi nsaba muyimirira wamu nange tusobole okubaako engeri gye tukyusa obulamu bw'abantu bwe bati tuyinza obutabawa bingi naye ne tuleeta essanyu oba n'essuubi mu bulamu bwabwe nga tuba tukodde ekitono kye tulina ne tusobola okubawaako. Ya nja kusiima nnyo nga musobodde bambi okunkwatirako. Si be bano bokka be ngenda banaye natambula ebitundu bingi lwakuba nti essomo yaggwa ku muliro naye nali njagala ngezeeko ku recordinga abantu abayita mu challenges mu kusoomoozebwa okw'enjawulo. Oyinza oba eyo ng'olina akagatto tekakyakutuuka engoye tuzifuula bisiimuula abalala bazirabira ddala nga z'engoye ezisabibwamu oba ezikyalibwamu. So mbadde nsaba tukwataganire wamu akatono ke tulina tubeko engeri gye tuyamba abantu ababeera mu bwetaavu. Ya nja kusiima nnyo mikwano nga musobodde okutambula wamu nange. Nsigadde amanya n'eddoboozi Matovu Daniel basinga mu manyi nga Prince Danny. Emmere eyo gye mulaba gye batera okulya munnange bagyanika ne bagisekula neekola akawunga ne bagirya. So tukwatire wamu bambi tusobole okuba nga tukyusa ku bulamu bw'abantu bano mwebale nnyo Mukama abawa omukisa.